Very cool. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Export. Kati twagala oku upgradinga system yaffe, ebyuma ne technology birimu. N'olwekyo omwami Dr. I mean, Corporal Kute agenda India mu Bollywood okukwataganya n'abakugu abeeri okulaba nti tuexportinga ideas ne technology oyo wawaggulu okujja oku upgradinga kakati ebyaffe ebiri mu Ebonwood. Twagala okutandika okuproducinga ebintu ebiri international, ebiri ku mutindo gwa waggulu ddala ddala ddala. Ffe ba Ebons tubelievinga mu excellence. Ekintu kyaffe tugenda kiteeka ku mutindo naffe tubeere ku international level. Bannayuganda oba East Africa at large tubalaga ekintu ekirungi, tukole firimu ezituukana ku international level.